بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tumwebaza Allah atuwadde obulamu mu mpaka nakati nga tukyalimu ababulamu abamutegeera. Tumusaba sebingira n'emirembe ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mukulu John nkwebaza ebibuuzo by'obuuzizza era nsaba nyanukule kimu ku kimu obuulyawo osobola okubako nekyo weebuuliramu nakyo. Ebiseera ebisinga tutambulira ku mugendo gwa kumanya so si kuwakana. Ekintu n'okimanya bw'oba obadde tokimanyi oba okkiriza n'okkiriza oba tokkiriza n'osigalirayo, naye ng'ate si kukubagana mpawa nti nedda ate kino kubanga mu kuwakana ebivaamu tebitera kuba birungi. Wabula ekikulu kunoonya kumanya na kwongera kukumanya. Ku bibuuzo mu katambi k'osoose okukola mubaddemu ebigambo bino. Ekigambo ekisookera ddala kyenkootinzeemu ogambye nti Yesu ye nannyini buyinza mu nsi ne mu ggulu. Ekyo kikyamu. Ekyo kikyamu mu nzikiriza yaffe ey'Obusiraamu. Eyammwe kisobola okubeera ekituufu kubanga waliwo we muyitira Katonda, kubanga waliwo we muyitira omwana. Kale mu mbeera efaanagana bw'etyo, ekyo mmwe wammwe musobola okubeera nga mukitongoza. Allahu subhanahu wa ta'ala bwe yali agamba omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yamugamba nti abatakkiriza abo abakaafiiri bw'obabuuza ani yabatonda bakuddamu nti Katonda. Bw'obabuuza ani yatonda eggulu n'ensi baddamu nti Katonda. Naye ate ekyewuunyisa ate bayita Isa mutabani wa Maryamu. Kino tekiri mu aya, kino nza kyongeddeko. Ekyewuunyisa bayita Isa mutabani wa Maryamu nti Katonda. Kitegereka bulungi? Naawe wennyini mukulu bya Ruhanga niwe mba nkubuuzizza nti ddala ani yatonda eggulu eryo, oddamu nti Katonda. Tosobola kuŋŋamba nti Yesu. Bwe nkubuuza ani yatonda ensi eno era ani yakutonda, oddamu nti Katonda. Naye bw'oba osinza osinza Yesu. Tulaba nti ebintu mba mu bisulise. Kino njagala tukkiriziŋŋanye, nkimanyi okimanyi ku mutima gwo nti kituufu, naye ku sayidi emu okitwalanga bw'okiraba kubanga toyagala kubeera nti okijjawo, gw'oyagala kibeere nga bw'okiraba. Eyo n'ebiseera ebisinga abeera Sheitaani nga yakubuzaabuza, tabeera ggwe. Fangayo nnyo okumulwanyisa kubanga mulabe waffe fembi nze naawe n'omulala yenna agoberera. Isa mutabani wa Maryamu oba Yesu, gwe muyita Yesu oba Jesus, talina buyinza mu ggulu era tafunangako buyinza ku nsi. Ne bwe yagendanga okuwonya be yawonyanga, yabawonyanga mu linnya lya Katonda so si mu linnya lye. Mu olwaliro mba musaba mu linnya lye. Tukkirize tugaane, si yalina obuyinza ku kumeza emmere okuva mu ttaka, si yalina obuyinza enkuba okutonnya, si yalina obuyinza ku bulamu bwo oba ku kufa kwo, si yalina obuyinza mu kukulabirira yadde okukwatirira entunnunsi zo, wabula alina obuyinza ali omu, ye Katonda. Era ng'oyo Katonda ye yatonda ne Yesu gw'oyita Katonda. Era oyo Katonda ye yatonda ggwe. Era ffenna omwoyo gwange n'ogugwo n'ogwa Yesu gyonna gyaggiwa mu mwoyo gwa taata waffe Adamu alayhi salatu wassalaamu. Allah n'abeera ng'atusiŋŋasiŋŋanyaako nti ono muwadde ekitiibwa bwe kiti, ono muddiddeyo mu kitiibwa bwe kiti.
Yesu talina buyinza, tafunangako yadde buyinza kubeera nti alina obuyinza mu ggulu yadde mu nsi. Tekibangawo, wallahi tekigenda kubaawo. Wabula yali nnabbi Allah gwe yasindika eri Banu Israel. Yali nnabbi nga bannabbi bonna abaakulembera, abo bonna abajjira mu lulyo lwe yazaalibwamu olwa Israel oba Yaqubu. Okuviira ddala ku taata waffe Ibrahim alayhi salatu wassalaam. Ne bajja nga bazaala bannabbi okutuukira ddala ku ye, era ye nnabbi eyasembayo okufulumira mu Banu Israel. Nnabbi eyaddako ow'enkomerero yali Muhammad okuva mu lulyo lwa Ismail. Kitegeeza bw'abanga yava mu lulyo lwa Ismail tava mu lulyo lwa Banu Israel, kubanga Banu Israel ono Yakubu, Ismail aba amuyita taata we omuto. Amakulu Yakubu ayita Ismail taata we omuto, muganda wa kitaawe. Eyo tuveeyo. Njagala kino okikkirize oba okigaane, naye nga bwe kiri, Yesu talina buyinza ku kuzibya budde yadde kubukeesa. Yesu talina buyinza, tabufunangako ku kubeera gwe omulamu yadde okufaakwo, yadde okulyakwo, yadde okunywakwo, yadde okufunakwo, yadde okufiirwakwo, yadde okugabirira ekintu kyonna. Takirinaako buyinza. Wallahi takirinaako buyinza, era talikifunako buyinza. Ife abasiraamu tumukkiriza bulungi nti nnabbi wa Allah, kyova olaba tumukkiriza ate mwe kimutakola ku Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lwaki tumukkiriza? Kubanga Allah yakitulagira mu mpagi z'obukkiriza. Eyo nno ekyewuunyisa, mpagi yakusatu mu bukkiriza, okukkiriza bannabbi ba Allah bonna. Ekigambo ekyo kiriko ebigambo bingi nnyo, ate kiriko n'obusungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga oba oggyewo obuyinza bwa Katonda we yakutonda n'oteekawo ekitonde kye yatonda. Ekyo tukiveeko, kubanga nkakasa nti yenzikiriza emibumu temukikkiriza. Ensonga eyokubiri ku gyoyogeddeko ogambye nti Yesu yagamba bayigirizwa bwe babeere nga basaasaana ensi, bagisomese ebyo byonna byabayigiriza. Ekyo Bayibuli bw'ekyogera, naye njagala tukkirizinganye muganda wange. Omanye ffe mu Busiraamu omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatulagira tokyawanga muntu munno, wabula kyawa ekibi kyakola, kubanga bw'onaamukyawa olw'ekibi kyakola tekigenda kuvaawo. Ku lwaki? Kubanga ogenda kuba otaddewo ejjiji wandiyitiddwa okubeera ng'omusomesa ategeere ekibi kyakola akiveeko. Nawe kityo nze nkyawa kibi ky'oyinza okuba ng'okola, naye ate gwe nkwagala nga omuntu munnange, kubanga ffenna Katonda yatutonda n'atuwa ebifaanagana. Yakuwa ennyindo ng'eriko ebituli bibiri kyekimu nange, n'akuwa amaaso abiri kyekimu nange, teri alina asatu. Emikono tulina ebiri, amagulu bwe tutyo. Kale kati Katonda n'aba nga atusiimidde embeera eyo, ne twawukanamu ku kimu nti omu akkiriza omulala ajeemye. Ojeemye nzikiriza. Nze kyekifaananyi kyenyinza okubeera nga nkutwaliramu. Naye ng'ekyo sigamba nti gwe aba akikola, wabula abeera shayitaani oyo eyeewera n'agamba nti agenda kubanga atwala buli omu gw'alibeera alinako obusobozi. Kale ekyaddala kiri nti Yesu okusaasaanya abayigirizwa be nga bw'okyogedde, baali balina kusaasaana mu region ey'Ababanu Israel, kubanga specifically Allah yamusindika eri Banu Israel nga bannabbi abalala abaakulembera. Allah yabasindikanga eri abantu ab'ebitundu eby'enjawulo. Kisegereka bulungi? Kati Bayibuli eyinza okugamba nti ye yali alina kujja eri ensi yonna, naye ng'ate mulimu contradictions mu Bayibuli. Naawe kennyini osobola ogisoma n'ogikwata ensobi.
bayibuli eyo buli mwaka oba oluvannyuma lw'ekiseera bagyeditinga ne weebuuza ati kye baagana ku luno bakikkiriza. Ebyo byonna byonna olina okuba nga obitunuulira era nga oba osoma ekitabo ekyo olina okisoma n'obwegendereza ennyo nga bw'oyogedde nti osoma n'obwegendereza. Ogambye nti waliwo aya nkubuulireyo aya mu Quran egamba nti abakristaayo bakaafiiri. Aya nnyingi mu Quran Allah ng'ayogera ku batakkiriza. Mu Quran eyo yennyini gy'olaba gy'otera okubikkula mulimu aya oba ebigambo ebisoma nti kaafiruuna oba abakaafiiri oba abatakkiriza. Ebigambo ebyo birimu 134. Mu bigambo ebyo byonna ng'obiyiseemu osobola okutegeera ansayo gy'oŋŋambye gy'obuuzizza gye ngenda okuba nga nkwanukula. Mu Qur'ani y'emu mulimu ebigambo 37 ebisoma nti kufuru, obukaafu oba obutakkiriza. Ne mubeeramu ebigambo 205 nga byo bisoma kaafiru, atakkiriza. Tegereka bulungi? Kaakati mu bigambo ebyo byonna ngezezaako okubeera nga nkulonderamu ntutta obudde okusobola okukolera ky'oyagala oba oli awo osobole okukinnyonnyoka. Nkulondeddemu aya entonotono nga Allah ayogera ku bantu abatakkiriza. Nyinza okugamba nti Allah mu Qur'an yaspecifyinga nga abantu ng'oluusi ayogedde mannya gaabwe, ng'ayogedde bika byabwe, ng'ayogedde ebikolwa byabwe, nga gwe bw'owulira ebigambo ebyo n'olaba nga mu butuufu mw'ogwa mu ttuluba eryo nga weddako. Kati omukristaayo olwaliro bw'oba ogamba nti Yesu yalina obuyinza mu ggulu ne mu nsi, kitegeeza nti aya zino oba ogenda kubeera ng'ozigwamu. Bw'ozigwamu kitegeeza oba omaze okufuuka omukaafiiri. Nolwa tamaze na kumenya omanye Qur'ani eno esomwa abantu bangi naye abagitegeera batono. Abagitegeera batono nnyo, ng'omuntu osaanidde okubeera ng'olina okufumiitiriza ennyo ku mutima gwo okubeera ng'otegeera Qur'ani eno. Si kusoma busomi bigambo nga bw'osoma verses ez'ebitabo ebirala n'omanya nti kati mmaze bwe kiti kati nkikutte kino kiri bwe kiti. Nedda. Waliwo kye bayita amakulu ag'omunda Qur'ani, amakusike gerimu. Era nga buli aya ya Qur'ani erina amakulu amakusike. Era nga baba bagakujjiddeyo mwana wattu okitegeera n'ogamba kituufu. Oba ntegereka bulungi? Mu Qur'an surat bagiyita Zumara, Allahu subhanahu wa ta'ala yayogera ku ba kafiiri abo abatakkiriza nga tebakkiriza mu verses ze oba aya oba signs, obubonero ng'ebyo byonna biri mu Qur'an, kubanga Qur'an ke kamu ku bubonero obukakasa obutuufu bwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Biba kufura at-tahdhib, biba bakafiiri abaagaana okukkiriza mu aya oba baagaana okukkiriza mu Qur'an. Surati Zumara ojja genda okebere sura ya 39 bw'otyo bw'ozikootinga aya ya 32. Era Allahu subhanahu wa ta'ala n'ayogerako mu surati Bakara, eyo sura ya 2 aya ya 34, ng'ayogera ku abo abaagaana okukkiriza Allah
n'amateeka ge. Era amateeka ge gali mu Qur'an. Ebbanga ly'omala ng'ogikubyeko ekifuba kitegeeza togikkiriza. Eyo nno ogenda mu surati Bakara ssuula ya 2 aya ya 34 ojja kuba ofuna referensi eyo biidhinillahi. Kampite mu bwangu ndaba akatambi kawanvuye. Abo bonna ababuusabuusa empagi z'obukkiriza 6 babeera bakafiiri. Surati Al-Kahfi ssuula ya 18 okuva ku aya ya 35 mpaka eya 38. Gwe kasita oba nga weemanyi owakanya empagi ez'obukkiriza 6 obeera mukafiiri. Oba oli mu basiraamu, oba oli mu Bayahudi be bayita Abaju, oba oli mu Bakristian, oba oli mu Basabians, bonna obeera mukafiiri kasita oba nga owakanyizza empagi zino ez'obukkiriza 6 esooka. Njagala kati olabe woogwa, kubanga obuuzizza nti Abakristian njagala oleeteyo aya eraga nti Abakristaayo bakafiiri. Negamba genda mu ssuula ey'omunaana Al-Kahfi aya ya 35 mpaka 38. Abo bonna abawakanya empagi 6 ez'obukkiriza babeera bakafiiri. Oba oli musiraamu nga gwe bakuyita linnya lya busiraamu naye ng'oziwakanya obeera mukafiiri. Oba oli mukristaayo ng'oziwakanya obeera mukafiiri. Oba obeera mu Yahuda ng'oziwakanya oli mukafiiri. Empagi esooka kwe kukkiriza Allah nti ali omu, tazaala teyazaalibwa, era n'okkiriza okubaayo kwe. Ku statement gye wasoosezza gye tusoose okwogerako mu katambi kano wagambye nti Yesu yalina obuyinza mu ggulu ne ku ki ne ku nsi. Kitegeeza tomanyi Allah nti waali, tomanyi Katonda nti waali, oba omumaze okumuggyawo. Kitegeeza nti kati gwe oba omaze okuva mu bano abakkiriza ogudde mu baki? Mu bakafiiri. Empagi ey'okubiri kwe kukkiriza mu bamalayika ba Katonda bonna. Mu Bakristaayo nkakasa nti mumanyi Katonda alina bamalayika. Katonda Yesu nga bwe muyita mukimanyi nti alina bamalayika. Ekyo kiyinza okuba nga kyo kiri kalekaleko. Empagi ey'okusatu kwe kukkiriza bannabbi ba Katonda bonna. Mwana wattu kyewuunyisa nti musobola okukkiriza bannabbi bonna abaakulembera naye ne mugaana okukkiriza Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku lwaki? Kubanga mugamba nti Yesu ye yasembayo. Naye ng'ono Muhammad Yesu yagenda okugenda ng'amaze okuba ng'amulangirira. Era n'okukomawo kwa Yesu tagenda kukomawo nga nnabbi. Bannabbi baggwayo. Waliwo bano abeeranga nti bannabbi nze ndi nnabbi gundi. Baggwayo bannabbi okukkiriza mu babaka be. Kati bwe muba nga mulina ababaka be mukkiriza bano ne mbaboola ekitali mu basiraamu, omusiraamu akkiriza ababaka ba Allah, bonna bonna abakkiriza. Ife abasiraamu twandibadde tusobola bulungi nnyo okuboola Isa mutabani wa Maryam oba Yesu, naye tetumuboola. Ku lwaki? Kubanga tukimanyi nnabbi wa Allah, naye mmwe mwamutegeera bubi. Kitegereka bulungi mukama wange. Empagi ey'okuna kwe kukkiriza mu bitabo bye Allahu subhanahu wa ta'ala. Nokkiriza mu Toora, nokkiriza mu Zaburi, nokkiriza mu Injiri, nokkiriza mu Qur'an. Era nokkiriza ne bannabbi Allah bye basindikako nabyo. Naye oba okkiriza mu bitabo bisatu n'olekayo ekirala, kwegamba ng'olina by'osusulamu ng'olina by'okkiriza ne by'otakkiriza, kitegeeza nti ogwa mu kabonero kali akaba kafiiri. Kitegereka bulungi. Empagi ey'okutaano ey'abakkiriza kwe kukkiriza olunaku lw'enkomerero nti gye luli, wali essaawa ey'okuyimira mu maaso ga Katonda. Naye mwe mugamba nti Yesu agenda kujja atwale abaamukkiriza, abatamukkiriza bonna bazikirire baggweewo.
ate wali mala batwala ensi eno bagitereeze bulungi nnyo, simanyi kye bagenda kubanga batereezaako, oluvannyuma mukomezebwewo mubeereko mu bulamu obutaggwaawo. Ekyo kikyamu, kitegeeza olunaku lw'enkomerero muba mulugjeewo. Bwe ntyo bwe nawulira, simanyi oba nawe bw'okkiriza, naye bwe ntyo bwe nawulira ng'abamu bwe batyo bannyonnyola ensonga eyo ku madda ga Yesu. Empagi ey'omukaaga kwe kukkiriza mu kugera kwa Allah nti Allah y'agera ekirungi y'agera ekibi. Ekyewuunyisa mu Bakristaayo, kino nkiwulira mu Bakristaayo bokka, kubanga n'omusamize nkakasa ayinza okuba takikola. Ate nga mpulira Abakristaayo bavumirira nnyo abasamize. Ekyokugamba nti ebibi biva wa Sitaani, ebirungi biva wa Katonda. Bwe batyo Abakristaayo bwe boogera. Kansubire siwaayidde. Bwe mba mpaayidde nsaba kusonyiyibwa, naye nga nkakasa kye njogera nkirinako obujulizi, nkiwulidde mu bangi. Mugamba nti ebibi biva wa Sitaani. Bw'aba mama osi ye yakuloga omuto, abasenga awo ow'egindi, oba abamuggyawo, oba abamuki, ebibi ebyo gye biva. Era buli muntu yenna yenna, majority abayingidde Obukristaayo baba bagenze kunona bugagga, kubanga bamanyi mu nzikiriza endala tebagenda kufunayo bugagga. Ku lwaki? Kubanga eri babagamba nti tugenda kukuggyako ebyo bikoligo byonna byonna bye baakusibako. Ne beerabira nti bwe baliziki Katonda ng'agikuteekateekera olina okugifuna, oba oli luddawa oba oli luddawa. Era ne beerabira nti bw'oba oli wakubeera mwavu lubeerera, ne bw'onaatambula amadiini 150 era ogenda kusigala oli mwavu. Bakitegereka bulungi. Kati omuntu bw'afa mu Bakristaayo si y'aba afudde, waliwo abaavuddeko ensonga eyo omuntu oyo okufa. Nze bwe ntyo bwe mbiwulira, kino nkigamba kuba nti no nkyewulirirako n'amatu gange bulijjo. Mpulira abasumba bangi nga bakyogera. Mu bufunze olina aya wano z'oyogeddeko ze nsaba tufundikire nazo. Simanyi obutambi obulala butya bubadde. Oyogedde ku aya ebadde mu Surati Maida. Aya eyo, suula eyo ya 5, aya ya 69. Wogambidde nti ogambye otya Rabbi, naye katwogere ku aya eyo biidhni tabaraka wataala mu katambi akaddako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mukulu John, katutandikire bwe tukomye ate mu katambi ako akakulembedde. Nansonyiwa obutambi buno engeri gye nnyonnyola, njagala obugumire obuwanvu bwabwo osobola okubeera ng'otegeera ensonga zino, kubanga ozibuuzizza ng'oyagala kuzimanya mu butuufu bwazo. Aya oyogeddeko ku aya okuva mu Surati Maida, aya ey'enkaga-mu-9, nayogerako ku aya okuva mu Surati Tawuba, aya ey'e97, nayogerako ku aya okuva mu Surati Tawuba, aya ey'e74. Katutandike ne aya ey'e74 okuva mu Surati Tawuba. Mu statement yo gy'okoze ng'ovvuunula aya eyo ogambye nti baalayira Allah oba baalayira erinnya lya Allah nga bagaana nti teboogerangako kibi kyonna, so nga baayogera ekibi eky'obukaafiiri era ne bakaafuwalira ddala oluvannyuma lw'okusiramuka oba oluvannyuma lw'okusiramuka kwabwe. Kati awo wansi n'obuuza ekibuuzo ekigamba nti ekitegeeza buli asiramuka abeera akaafuwadde.
nedda mukama wange si buli asiramuka nti abeera akaafuwadde. Nga bwe nagambye era ngenda kukusaba era nga nkusuubira nti bw'oliba ofunye ekibuuzo kyonna ng'okibuuza okusinziira mu Quran, ogenda kukozesa obukodyo buno nga tonnaba kwagala kubuuza. Tegereka bulungi. Quran tetugisoma nga bitabo birala nti osomye vaasi eno ekumalira. Quran vaasi ezisinga obungi zonna zirina amakulu amakusike. Kyovula waliwo ebitabo eby'enjawulo ebivvuunula Quran okusobola okuba nga ogitegeera. Ojja kuba otukaluubirizza nnyo okuba nti osobodde okusoma vaasi ey'okungulu ng'ate onoonya okumanya n'olimu okunoonya vaasi ey'omunda oba amakulu ag'omunda ng'ate okisobola. Bw'otyo oba bwe kityo kijja tuwaliriza ate okulowooleza mu kifaananyi ekirala, kubanga tumanyi waliyo abawakanyi, waliyo n'abaagala okuyiga. Era nkimanyi bulungi oyina ekiti ekimu ky'ogwa ku ebyo ebiti bibiri, gwe naawe ekyomanyi obulungi. Mu aya eno okuva mu surati Tawba, Allahu subhanahu wa ta'ala bwe yali annyonnyola waliwo ekyafaayo kino kyatuuka ku mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga ono Imam Abu Jafar mutabani wa Jalil yagamba, bino byonna nga bijja ku Ibn Abbas radiyallahu anhu, yagamba nti omubaka wa Allahu subhanahu wa ta'ala, Ibn Abbas nga yagamba omubaka wa Allahu subhanahu wa ta'ala yali atudde wansi w'ekisiikirize ky'omuti ng'ali nabo, n'abagamba nti waliwo omusajja agenda okujja gye tuli, agenda kusembera gye tuli, naye agenda kujja n'endabika n'entunula ng'eringa eya shayitaani. Bw'aba azze wano temugezaako kwogera naye, era ziba teziri busa. Omusajja oyo n'ajja ng'entunula ye mbutuufu erabikira ddala ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam yali abagambye. Era omusajja oyo n'agamba nti ya Rasulallah, lwaki onkolimira? N'abagoberezi bo. Omubaka sallallahu alaihi wasallam n'amunnyonnyola lwaki, era bw'atyo omwami ono n'ayolekera, n'addayo n'aleeta mikwano gye, ne balayira nga balayira erinnya lya Allahu subhanahu wa ta'ala nti tebalina kye baakoze era tebalina kye bamanyi ku nsonga eyo. Nsonga ki? Tugenda kuba nayo tugiwulira. Bwe bamala okulayira byonna bye balayira, omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abagamba, n'abasonyiwa kubanga yali wa kisa. Bw'ati Allahu subhanahu wa ta'ala kwe kussa aya eno gy'oyogerako kati olwaleero. Era Allah nga ye akakasa nti baali balina kye boogedde. Abasajja bano bagezaako okutta omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'okukola enkwe. Eno aya eyogera ku bantu ba mirundi ebiri. Eyogera ku musajja gwe bayita Julas mutabani wa Suwaid mutabani wa Samit. Julas yali ne subhanallah, yali ne sahaba ki? Bwe mba mujjukidde ngenda kubanga munnyonnyolaawo. Sahaba ono yali awangaala ne Julas ono
swahaba we bamuyitanga Umayr radiyallahu anhu. Julas n'ayogera ebigambo byayogera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam okusinziira ku biri ayogedde ng'ayogera ku bannanfuusi. Ono Julas n'ayogera ebigambo ebitaali birungi ng'ayogera ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bw'atyo Umayr eyali naye ng'ate mukkiriza kubanga bonna baali basiraamu nga bakkiriza obusiraamu. Kati nga maama wa Umayr yalabirira Julas ono, Umayr agenda okuwulira ebigambo ebiva mu kamwa ka Julas. Umayr n'amugamba nti ku lw'obulungi bwo n'omukwano gwe nnyina gy'oli saagala kulaba nga waliwo ekikulumya, naye okusinziira ku bigambo by'oyogedde ngenda kubeera njolekera era ngenda kuba mbiripootinga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuba singa mbisirikira nze obubi bugenda kubeera gye ndi. Singa mbyogera naawe bagenda kufunira solution kino kiggwe. Nga Umayr radiyallahu anhu atidde nti Allah subhanahu wa ta'ala ayinza okubeera nga batuusaako ekibonerezo bombirire ku bigambo Julas bye yayogera, nga kusinziira ku aya omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yali abasomedde mu kaseera akaali ak'emabegako. Julas n'agamba nti ku lw'obuyinza bwa Allah, ku lwa Allah, bw'abanga omusajja ono Muhammad sallallahu alaihi wasallam byayogedde mazima, ffenna tusinga n'endogoyi okuba obubi. Bwe yagamba ffenna yali atutte bonna abakkiriza. Ku lwaki? Kubanga yali ayogedde ku bunnanfuusi omubaka sallallahu alaihi wasallam. Bw'atyo Julas ono Umayr ng'agenda omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'awaaba ku Julas bye yali ayogedde, kubanga yali talina kusirika. Bw'atyo Julas kwe kujja gye bali mu kifaananyi kiri kye tulabye, n'alayira n'aleeta ne banne abayinza okuba nga abajulira, naye nga bajulira bulimba. Kati bw'atyo Allah subhanahu wa ta'ala kwe kussa aya eno nti Julas yali musiraamu ne banne abaali bazze okumujulira, naye ate ne balayira nga balayira bulimba nti tebaabyogedde, kubanga ye yalayira nti tannaba kubyogerako, nti Umayr amuwaayira. Era aya y'emu Allah subhanahu wa ta'ala we yali ayogerako nga yannyonnyola ku musajja gwe baali bayita Abdullah ibn Ubay eyakola olukwe ne banne olw'okusaanya omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kaseera ko omubaka Muhammad yali mu lutalo lw'e Tabuk. Bw'atyo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah n'abeera nga yamulaga oba yamuwa obubaka ku nsonga eyo, kwe kujja eri baswahaba be, kubanga nabo baali bakitegeddeko nti ekiro omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali ava mu lutalo olw'e Tabuk mu kiro, bano abasajja bwe baakola olukwe ne bambala obukookolo nga baagala kubeera nga bamutta, wabula yali ne baswahaba be. Kaakati bwe batuuka we batuuka, abasajja bano baali bakoze olukwe nga baagala kumutta naye ne balemesebwa. Omubaka n'akitegeera, Allah n'abeera nga amuwugula ekibi ekyo. Kati omubaka sallallahu alaihi wasallam kwe kudda n'abuuza abagoberezi be nti abo mubamanyi ababadde baagala okubeera nga bantuusaako obulabe? Ne bamuddamu ne bamugamba nti wange gwe omubaka wa Allah tetubamanyi, kubanga baadde bambadde obukookolo, nalwankubadde ntwalabye embalaasi zaabwe ne tuzitegeera, naye bo twali tubalabye. Bw'atyo omubaka sallallahu alaihi wasallam n'abaddamu n'abagamba nti abo bannanfuusi, era bagenda kubeera bannanfuusi mu bulamu buno bw'edduniya okutuusiza ddala ku yawmul kiyama. Bagenda gabana ku kibonerezo ky'obunnanfuusi. Kitegeeza nti balaga nti basiraamu naye ng'ate beefudde
kati aya eyo nejjayo amakulu g'ensonga eyo nayo. Era omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yababuuza basahaba be n'abagamba mumanyi ekigendererwa kyabwe kye babaddeko. Basahaba ne bamuddamu nti nedda ya Rasulallah tetukimanyi. N'abaddamu n'abagamba nti babadde baagala kunsaanyaawo bansuule mu luwonko. Oba kitegereka bulungi? Kati eyo ye aya gy'obadde ogamba nti kitegeeza buli musiraamu yenna yenna asiramuse aba mukafiiri. Bino byonna olina okuba nga bw'oba oyagadde okumanya osooka obinoonyerezeeko bulungi, ogende okukibuuza ng'okitegedde, kubanga Quran teyinamu contradiction yadde n'emu. Nti ate ekulagire nti oli musiraamu ate ekugambye nti ate ofuuse mukafiiri bw'osiramuka, tekiriiyo. Naye it's a matter of kumanya Quran, ate koonaatula wansi n'ogamba nti kugimanya nga toggyeemu quotation zino nti kati kangende nfune abasiraamu bempuddiisa, naye n'ogamba nti kati kugisoma kugimanya kugitegeera tekijja kutwalira nnaku 3 okuggyako ng'omaze okwatula nti oli musiraamu. Wallahi nkulayirira Allah, kubanga ejjudde mazima. Naye obuzibu obuliwo nti ogiyita kungulu bwoti. Obuuzizza ku lw'obufunda bwa kadde, sagala nnyo okukola butambi buwanvu naye neesanga nga mbukoze. Aya endala gy'obuuzizzako eri mu surati Tawba, surati Tawba aya y'e97. Esuula aya eyo sigenda kugikunnyonnyolako, wabula nkusaba engeri gye wasomye Quran, era Quran yennyini egenda okuwa ansa. Bw'oba omaze okusoma surati Tawba suula ey'omwenda aya y'e97, era genda ku suula eyo yennyini ey'omwenda ononye aya y'e99, ojja kufuna ansa biidhini tabaraka wa taala, nga ansa ekumatiza bulungi ekyo ky'obuuzizza ku aya eyo. Ndowooza nsobodde okubeera nga nkwanukula aya z'obuuzizzaako. Aya endala ebadde mu surati Maida aya ya 69, ng'obuuza subhanallah, ekibuuzo kibadde kitya? Ekibuuzo kale katulabe bulabi aya eyo egamba nti oyogedde ku Bawarabu n'ogamba nti Abawarabu bannanfuusi, bakafiiri, balimba, n'ogamba nti ne Nabbi Muhammad yali Muwarabu. Kitegeeza naye yali agwa mu ttuluba eryo. Ekyo si bwe kiri. Allah mu makulu ga aya eyo, mu makulu gayo Allahu subhanahu wa ta'ala bwe yali nga aginnyonnyola, bwe yali nga atubuulira ku aya eyo mu bufunze, nti mazima ddala abo abakkiriza, ababeera bakkiriza, abo Abayahudi oba Abaju, Abasabians, Abakristian oba Abakristaayo, n'abo bonna abakkiriza mu Allah ne bakkiriza ne ku lunaku olw'enkomerero ne bakola emirimu emirungi, ku bo bagenda kubeera ku yawmul kiyama, tebagenda kutya yadde okukankana, kubanga bajja kuba Allah ajja bagumya emitima gyabwe olw'ebyo bye baakola. Kiki Allahu subhanahu wa ta'ala kyeri ategeeza nti mazima ddala abo abakkiriza, kubanga aya bwetandika mazima ddala abo abakkiriza, abo abamaze ne bakkiriza, kitegeeza abo abasiraamu. Okukkiriza oba ofuuse omusiraamu, twalabye empagi z'obukkiriza, ezo tezeetaaga kuddamu ate kunoonyerezaako naki. Kasita okkiriza oba omaze okufuuka omusiraamu. Kukkiriza ki? Nti Allah ali omu, tazaala, teyazaalibwa. Yoyo musiraamu. Ekyo Allahu subhanahu wa ta'ala kyeri ategeeza nti mazima ddala abo abakkiriza n'abo Abaju, Abayahudi, wano ki Allahu subhanahu wa ta'ala kyeri ategeeza nti abo abakkiriza mu Toora eya Muusa alayhi salatu wassalaamu, n'abo Abakristians oba Abakristaayo,
n'abasabians be baava ku kyekimu ku kibinja ekikolwa abakristaayo b'abakatoliki abakristian kwegamba osobola okitwala ekibinja nti kiri wamu. Kati Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti abo bonna abakristian abayahuda oba abaju abakkiririza mu Tawrat Tora eya Nabbi Musa alayhi salatu wassalam, n'abo abakatoliki oba abakristaayo oba abaki nga buyinza okukitwala abo abakkiriza nga bakkiririza mu Injili eya Isa mutabani wa Maryamu. Bwe kityo bwe kitegeeza Allah kye yategeeza n'abakristaayo be bakkiriza mu kitabo kya Isa Injili oba Yesu, ng'amakulu mu byonna nti ebibinja bino ebikkiriza mu Allah n'oluvannyuma lwa wano enkomerero era ne bakola emirimu emirungi. Emirimu emirungi gye giriwa? Kwe kubeera nga bakkiriza omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kubanga kye kyali ekisumuluzo era kye kisumuluzo ky'emirimu emirungi ku mulembe guno. Nalwankubadde ogamba nti oli ku mulembe gwa Yesu, amazima gali nti omulembe gw'oliko gwa Muhammad, kubanga ye nnabbi ow'enkomerero, oli ku mulembe ogw'enkomerero. Oyinza okukkiriza kiri kubanga bw'oyagadde okukkiriza, naye ng'ate waliwo n'ekituufu, kubanga tewali ayinza kukugaana kukkiriza. Osobola okukkiriza kyonna ky'oyagadde, naye ate waliwo ekituufu. Kati oli waddembe okukkiriza ekikyamu oba ekituufu, ekyo kimanyikiddwa bulungi. Kati abo bonna abakkiriza omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam ne bakola emirimu emirungi gy'aba abalagidde, be bagenda okwesiima ku yawmul kiyama. Tebagenda kufunamu kutya yadde kukankana yadde kutiisatiisibwa mbeera yonna enaabaawo. Yogera nti Allah subhanahu wa ta'ala gye yabawa. Kati olwaleero gwokkiriza Muhammadi n'ebyo byagamba, yimirizaawo esswala 5 ddala osaala, kkiriza nti Allah ali omu tazaala teyazaalibwa ddala okikola, era kkiriza nze Muhammadi ndi mubaka we era ndi muddu we ddala. Bw'oba tobikola kitegeeza togenda kubeeramu abo abatagenda kutiisatiisibwa, ogenda kubeeramu abagenda okutiisatiisibwa era ogenda kubeeramu abagenda okusuulibwa mu muliro. Ekyo tekiriiko kubuuza bw'oba owakanyizza amateeka g'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge yajja nago. So ekyo kyenyinza okubeera nga nkunyonyola ku aya eyo mu surati Maida aya y'enkaaga-mu-9. Obuzza mu katambi akalala n'ogamba nti Abayahudi bali ku mulembe gwa Musa, Abakristians bali ku mulembe gwa Isa oba Jesus, Abasiraamu nga bali ku mulembe gwa Muhammad. N'ogamba ekitegeeza abantu bonna buli omu agenda kujjira mu lunyiriri lwa nnabbi we. Kituufu, bonna buli omu agenda kujjira mu lunyiriri lwa nnabbi we. Abo bonna abagenda okubeerawo oba abaaliwo ku mulembe gwa Musa, nga Dawuda tannaba kujja ne Shamiru nga tannaba kujja, bannabbi bonna abaaliwo abo abaamuddira, Yoshua. Ne babeera ng'okkiriza mu Musa n'ekitabo kye Allah bye yamusindika nabyo, abo be bagenda okuyimirira ku mugongo gwa Musa, kubanga bagenda kuba baamukkiriza. Abo bonna abaakafuwala Allah tagenda kubanga abatunulamu. Abakristians abaaliwo ku mulembe gwa Jesus Isa gwe boogambye wonna nti oyawudde mu bika, abaaliwo ku mulembe ogwo Allahu subhanahu wa ta'ala bagenda omubalako, naye omulembe ogwo okuva ewaggwako nga bannabbi abalala bonna bajja babeerawo nti ono we yavaako waddawo omulala. Kati naye omulembe gwe wegwaggwako bwe guti, nekitegeeza nti nno Allah aggaddewo oluggi lw'abantu b'omulembe gwe. Kati omulembe gwe tuyingiddemu gwa nkomerero, gwe gulimu Muhammad nti ye. Kati mwenna abanakkiriza Muhammad, Abasiraamu,
mugenda kubeera nga nammwe mumusimba mu mugongo gwe. Abaali beera tebakkiriza bagenda kuyingizibwa omuliro. Kitegereka bulungi. Naye nga bino byonna by'oyogeddeko wano, kubanga ofundikidde ogamba nti Muhammad yagamba nti ye musiraamu asoose nga bw'oyogedde, naye ku byonna ky'olina okusooka okumanya nti bano bonna bannabbi bajja n'ekigambo kimu, la ilaha illallah, teri kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah. Okkiriza nti gwe mu kukkiriza kw'okkiriza nti teri kisinzibwa mu butuufu okuggyako Katonda ali omu era tazaalira tiyazaalibwa. Bw'oba tobikkiriza teweeyibaala, ate manya oli ku mulembe gwani? Gwa Muhammad. Kkiriza obagaana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Kankomaawo kuba obutambi buwanvu, naye nja kusaba okunsonyiirayo biidhinillahi okufuna reference esingawo ku aya eyo okuva mu ssuula ey'okutaano surati Maida aya ey'enkaaga-mu-9 ojja genda mu surati Bakara aya ey'enkaaga-mu-2 era zifaanaganira ddala, ojja kubanga okifuna bulungi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.